abakola ki kitwe kyagalisa obulamu bwange nabakola ki abaana bange mubaagala obulamu mubwagala kiki mumbuli ekyembambakolera munveeko munsonyiwe muba munvaako kiki obulamu mubwagala abaana bange mubaagala mwagala nkole ki munkole ki abaana mubaagala buli kimu mukyagala ekya mumpoligira message ogenda kunzita n'abaana bange kiki nabakola ki njagala oveeyo ogambe nti bajambere yatukola kino then yes netonda obamba liyiririre naye abaana bange mubaagala buli kimu mukyagala ekya ngeze nkole ki mbuuza nkole ki ntobeddwa mukane mu kibira gw'omuntu bwagaana okukola n'agaana okukola kikyo ky'oyagala okukola ate osalawo okumusalirawo okumutta kumugya mu gwo mu nsi abaana bange bato nabo nabo mubaagala nze bajambire mubalina kye nabakola mu nzigyeyo mu nzite emisana ng'enseera aba munkuba amasasi mu nzite oba muntemu atema bijambiya nga bwe musazeewo muntemeeteme nzirukidde mu human rights si tenyambye ewandiikidde poliisi poliisi tenyambye mwagala nfiira ki kikyenfiira nzitira kiki nakola ki muveeyo mugambe nti majambere wakola kino kyekigenda okukussa muveeyo mugambe nti kino kyekigenda okunzesa mundi bubisula seeba sikola neddagala libampa terinkola lijje kunkolako sirina peace of mind buli kaseera ndaba kino buli kaseera ndaba kino kiki mumpadde emidaali musazeewo okubonaabona buli kimu ndi mulemba sikyasobola kyeneesobola naye n'obulamu mubwagala n'obulamu mubwagala se nabakola ki kikiki muveeyo mukwekawo emisana mumisana munkuba amasasi mu nzite abaana bange mbaleke nze kyendiddeko kiridde kimala naye abaana bange bo baakola ki waki ate n'abaana bange mwagala okubattira obwemage nze mbabuuza nezivaibuddeyo mbabuulira mbabuulira amazima mbagamba ba abaana bange baakola ki ba abaana bange baabakola ki bo baakola ki nze mwagala kunzitira ki nabakola ki mumpadde emidaali munnemazizza ntambuza miggo ndi mulema sikyasobola kuva waka insecurity gye nnina buli lunaku gavumenti eringa etatiriwo buli lunaku mpandiikidde human rights newandiikira poliisi siyambiddwa mwagala nkole ki lwaki ntuuka okubeera nga mbeere mu kuseera okufa obubi bwenti lwaki ntuuka okuttibwa ng'embwa nabakola ki kikye nabakola abaana mwagala kunnemesa obulamu abaana bange bonna nabo bali mukutya famire zange zonna ziri mukutya kiki nakola kyeggwanga kikye nabakola kiki munkubye munnemazizza mukoze buli kimu kyemwagala naye n'obulamu bwagala nze mbukolere ki nabakola ki lwaki temunsonyiwa lwaki temumundeka nemundeka obulamu mbwagala abaana bange mbaagala ba abaana bange baakola ki abaana bange bato mubaveeko nze ngenzirukidde ku amerika nembasa enyamba embasa tenanyenyamba naye buli kimu obulamu bwange mbwagala bw'omuntu okuvayo gweyatulaki oyagala nkole byesaagala ekyansange nga nze oba akoze ekibo gavumenti enkoze ekizi ekyagala okunzisa kwagaana kukola byemwagala nze sijja kubikola oba munzita nze munzita enga majambere naye abaana bange mbaveeko muve ku baana bange nze bwoba osazeewo okutta majambere mutte naye abaana baleke